President Museveni abakugu bamusabye obutagulawo kati nga bwekimanyi nti President abadde ne plans ezokulaba nti ajjawo lockdown mu mwezi ogwa jjana naye abakugu bamusabye asooke alindeko. Wano ku The Buzz yujitukugamba nti subscribinga onyigene ku kadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena abamaze kusubscribinga big up, namwe abakyekumide ku The Buzz UG eyo mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo gye musinzira okutugoberera. Big up baganda baffe abali mu diaspora, mwebale nnyo namwe tinza kubanga tubeera bira, mwebali nnyo kubanga mukyali ku The Buzz UG. Fena tubadde tukimanyi nti President w'eggwanga aina plans ezokulaba nti agulawo eggwanga lyonna mu mwezi ogwa jan next year. Fena tubadde tulinze next year omukulembeze atuje ku lockdown. Wabula ekiriyo kati amawulire agatambula galaga nti President Museveni ayinza obutagulawo, ayinza okutuwaayo weeks endala bbiri, 14 days. COVID-19 Task Force ya COVID-19 bavude nibagezako kulaba nti balabula President Museveni bamugamba nti asoke alindeko okugulawo eggwanga lyonna. Bagamba nti President Museveni asoke alindeko okugulawo atuweyo weeks endala bbiri, 14 days. Esonga lwaki bagamba nti President Museveni asoke alindeko, bagamba nti esawa zino variant empya eya Omicron cases zeyongedde okulinya mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Bagamba nti variant empya eya Omicron cases zeyongedde okulinya mu ggwanga lyaffe erya Uganda, era yesonga lwaki basabye omukulembeze w'eggwanga asoke alindeko okugulawo. Ngabo mukimanyi nti emabega kwawo Minister wa Education Janet Kataa Museveni yavaayo nategeeza nti omwezi ogujja ogwa jjana ennaku z'omwezi 10 amasomero gagenda kugulawo, abaana bagenda kuddayo ku masomero. Naye abakugu bavude ni balabula President Museveni bagamba nti asoke atuweyo enaku 14 weeks 2 amasomero gasoke galindeko ne business endala zonna zisoke zirindeko. Prime Minister Robin Nabanja ya presenting the task force report eri president w'eggwanga, era nga bantu basaba nti president asoke alindeko enaku 14 bagezeko kulaba nti betegereza variant mpya eya Omicron, kubanga bagamba nti esawa zino variant mpya eya Omicron yeyongedde okulinya mu bannayuganda. Yesonga lwaki basabye president w'eggwanga asoke alindeko okugulawo. Embeera sofa bwetyo bwekyali, bagamba nti omukulembeze talina kugulawo kati muguno omwezi ogwa jjana asoke atuweyo weeks endala bbiri, ennaku 14. Wabula abantu badde balinze nga bakimanyi nti president w'eggwanga agenda kuba agulawo. Abantu badde balinze nga bagamba nti omusajja agenda kuba atujja ku lockdown. Wabula ekiriyo kati amawulire agatambula galaga nti omusajja ono ayinza obutagulawo kati kubanga abakugu task force ekola ku COVID-19 bamuwadde report ne bagamba nti asoke alindeko, asoke atuweyo ennaku 14. So embeera yosofa bwetyo bwekyali, President Yoweri Kaguta Museveni tumusuubira okwogerako eri eggwanga ennaku z'omwezi 31 guno omwezi ogwa December. Tumusuubira okwogera ennaku z'omwezi 31 tumanye kye kiddako. Era fena tumulinze omukulembeze aje ayogere. Wabula esawa zino amawulire agatambula galaga nti COVID-19 task force bamusabye asoke alindeko okugulawo economy, asoke alindeko okugulawo amasomero. Wadde minister wa education Janet Kataa Museveni yavaayo natugamba nti ennaku z'omwezi 10 abaana balina okuddayo ku masomero baddemu basome, nga bwekimanyi nti emyaka gibadde giweze ebiri ng'abaana bali wakati basoma. So kakati esawa zino tetunaba kubeera shua oba omusajja anagulawo muguno omwezi ogwa jjana oba agenda kutongera weeks endala bbiri. Tovako ku The Buzz UG, mwena abamaze kusubscribinga big up, nawe atanaba kusubscribinga onyigene kukadeka notification.